Egwanga lyawuniikirira oluvannyuma lw'okufuna amawulire g'abazigu abaalumba ekisulo ky'abafaaza enswanjere ekisangibwa empigi ne batematema n'okunyagulula ebintu eby'enjawulo era abatuuze okwetooloola eggwanga. Obuzibu baabusa ku by'okwerinda mu ggwanga ebisibwamu obutitimbe bw'ensimbi kyokka ne bitasobola kukuuma bannayuganda. David Mwebaza akulira poliisi y'omuntu wa bulijjo mu Kampala n'emiriraano yennyamiddeku ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga wabula n'ategeeza nga bwe baakola ku jjogo ly'abamenyi b'amateeka abazze batigomya eggwanga na bano bwe bagenda okubakolako. Ekitwe mu Kampala n'emiriraano tugezezza ku bisobola era nga tukyagezaako era nga tukyalwana ne tubakakasa kama yembeji kija kumalako. Kaso kana yabijambi ya mawa ulia. Tubalwa njisa tubaka kanya. Aba pevazi, tubalwa njisa tubaka kanya. Aba ichigari, tubalwa njisa tubaka kanya. Katuze kuwa natanzu kuna masomero. Aulumba masomero, walumba anga, walumbi ya mafaza. Chibi nyonyonyonyo kuna wabantu baka tuonda abo. Aba tena masango, aba tena chabani. Chabadi chibi nyo. Naye nga tulina tutuuse era nga tubakakasa mubanga etali lyawala tujja kubatumaga abantu abo. Babula era akubiriza bannannyini bifo ebikuumibwa ng'amasomero okwekenneenya abantu be bakozesa kuba ebiseera ebisinga be bakolagana n'abamenyi b'amateeka ababatigomya. Amasomero tubakubiriza nti abantu bamukozesa meteeki kyebali mukozesa abasomesa abasirikale bano basiigala nti ku masomero baddabiza ku ssomero mwegereza ni yaani nokubaki baisi sente olwaleero lwe bakubbye weziba teziriiwo tebajja ku bategeere abatasenze. Tusaba mukozese nnyo firimu bamukozese nnyo gundi cameras tukozese nnyo kifute ku ssomero abasirikale mukozesa mumaze okuba beetinga ddala abasirikale batuufu. Ate ye RDC we Nabila Tuku mu Karamoja kyeyunese ennyonjo awakanyiza abo bonna abagamba nti obuwangwa bwe Karamoja tebwetaaga mabaati olw'embeera y'obudde n'ategeeza nti embeera yaabwe egenda ekyuka mu nkulaakulana era abo bonna abalowooza batyo bakyamu. Abato abo abaseesezza amabaati nabo ba Karamoja bw'ogenda mu bibuga eby'e Karamoja nga Morutu bw'ogenda Namaru bw'ogenda na Kapiripiriti Nabila Tuku Kotidu Abimu ebibuga bijjuddeko ebizimbe by'amabaati era abasulamu abangi ba Karamoja. Si kituufu nti abantu ab'e Karamoja tebaagala mabaati olw'ebyobuwangwa bwabwe. Kiyinzika okuba ngeri y'abamu nga bakyalina endowooza eyo nti tebannaba kutuuka okusula mu nju z'amabaati olw'embeera y'ebyenfuna. Babuloni era atangaziza ku nsonga y'etteeka eryabagibwa Paalamenti ssabbiiti ewedde ku Lwokubiri ery'ebisiyaga n'ategeeza nti singa Pulezidenti Museveni talissaako mukono abazungu tujja kusigala tuzinira ku ntoli zaabwe nga bwe kyali okuva nedda. Oleetamu ensonga y'obuyambi simanyi yo ggwanga liwandiikiddwa mu biwandiiko by'enkulaakulana eryali likulaakulanya olw'obuyambi kye bayita obuyambi busuubuzi oba kanyeebwa oba kamasu bakyeruppe ke bakozesa okutufutyanka n'okutufutiza n'okutufuula abankuseere n'okutufuula abaddu ab'olubeerera. Banyaga omuddugavu yayamba kubanga byebakola birina okuba n'akatale kati akatale bakakola nga beekulweesa mu kye bayita obuyambi tugenda kukuwa kino basobole okugula ebintu byabwe bisobole okufuna akatale kampuni zaabwe zeeyongere mu maaso bwe zizo nga ziri mabega. N'olw'ensonga eyo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni aluddewo okuteekako omukono ku Bbago eryayisiddwa okulwanyisa ebisiya era ekikulu mu byonna si tteeka, ekikulu mu byonna gwe mutima n'omwoyo gwa bannayuganda owa bulijjo n'omukulembeze olaba tetulwanyisa n'okuvumirira tebayita obuli bw'ebisiyaga mu buli mbeera yonna gy'ebisiyaga nga Paalamenti ekaba yali emaliriza bannayuganda balinze yekka baagala lisayininga ekkota erikwebuuza ku birala byonna byonna.